Sawa sio mali mwe bali nyo kupanga mtu kugobelera tuli kuyogana na lifestyle mwe bali nyaka deke mtu wa mbera okubanga kutusako buli kimu cho ino kupanga manyo gambo tejo sinzira tuwagala nyo tear gas ya nyose onakule gulo na atuka nokusibira mu church ajagala okuwabula muko kubyabadde okko kubanga nabange nabaddewo nabade eyewitness kuchabadde ku church ekisoka kyabyo na onakule gulo church mukusabira Yiga Augustine wabaddewo abantu bangi nnyo nga bw'okiwulira muno mwabadde n'abakungu ba ministers babiri balamba okuli honorable Kiwanda ne minister omukyalo ono w'erubaga wa Kampala Beti Namisango Kamya bye babaddewo munnange abo babaddewo saako abakungu bazaabalala naye era mu bano mwabaddemu omugenyi omulalo w'enjawulo nga yabadde His Excellency Bobi Wine ono okujja kwe kwalese okutitibana n'obweraliikirivu n'okunyweza security ku church. Abantu basobola okubeera bakkakkamu Bobi Wine we yatuukidde e Kawala naye oluyogaano ne lubanga olweyongera era kyaviiriddeko deployment okubeera high ng'abamagye aba city aba LDU naba police bonanga basazeeko enfo embere abadde nsikakkamu wakati wa saawa mukaaga awo bwebweni weyatuukidde mpaka saawa nga munaana n'ezidakiika ezigwamu weyagendedde ng'amaze okukola speech ye embeera etabuka oluvannyuma Bobi Wine weyafulumidde ng'ali kukuba erikkirira e Kawala ng'afudde ne ku church kati ebyo abadde mu kkubo bewavudde omuyogaano olw'abagezi abangi abadde bakuŋŋaanye n'abasazi b'ensawo n'abaki ababaddewo ekyaviiriddeko embeera okutabuka nga poliisi yeweereza ebigambo n'abantu okugenda okumaliriza nga tear gas avuddeyo n'anyookera mu kkubo tear gas tebaamukubidde mu church ng'abakyala bwe boogera sooka omala obalaba ya bamukubide mu kkubo nenga obanyi tear gas empeo efumuka bwefumuka yatugwereddeko mu church era mu church wabaddeko oluyogaano n'abakyala obalaba bafulumye ng'embeera si nnungi naye oluvannyuma lwa dakiika nga 10 embeera nedda mu nteeko ng'omukka gwa tear gas gumaze okubuna n'okusaasaana omukka ogwo tegwabadde mu church omukka gwabadde mu kkubo ewabadde abawagizi ba Bobi Wine ewabadde wanaanza okusituka embeera eyakakyankalanyo so bwe gutyo ewabadde naye nga okusaba kwasigadde kugenda mu maaso era embeera netambula ng'eri sitede mu kyaki mpaka lwe bamaze n'okuziika ne baziika.